Frank, Mrs. Museveni inviting MPs, in fact summoning MPs to come to Kololo. You see, it's unfortunate that dictators all read from the same script. They will roughshod over the country, not just themselves. You'll find the dictator is giving trouble to the country. His wife, if they have a wife, will follow suit. Their children will also do the same thing. You remember Robert Mugabe in Zimbabwe? His wife, Grace Mugabe, was running a show, you know, intimidating everybody, persecuting everybody because she's the wife of the president. So we are seeing the same thing. How does Mrs. Museveni, who is a minister, say that you MPs, if you want to talk to me, I am inviting you to Kololo, come to Kololo. You must do COVID tests. You don't come with your phones. Their phones are actually taken. Now, if you go with the phone, you leave it at the entrance to Kololo. This is Kamanyiro of the highest order that Mr. Museveni and his family are imposing on Ugandans. You know, so as Mr. Museveni is wreaking the havoc he's wreaking, his wife is also doing what she's doing. Then they also have this son of theirs who is there. So we disagree with this state of affairs. And we are hoping that members of parliament, not just those who belong to NUP, but even if you're an MP belonging to NRM, for heaven's sake, know your mandate. Because ministers are answerable to parliament. But now, very soon, I'm sure she'll be inviting them to her home. Because now she's saying, if you want me to answer questions regarding education, come to a place of my convenience, do COVID tests, don't come with your phones. This is Kamanyiro. I hope that MPs can stand up and say no. Of course, some of us, as much as what this information, no, we are saying no. Madam, you decided to become a politician. Toe the line. You're a minister. All ministers are expected to come on the floor of parliament and answer questions. Not just to us as MPs, but to the country. So for her to say, if you want questions answered, come to Kololo, do COVID tests, leave your phones at parliament, that is Kamanyiro of the highest caliber. And I'm hoping that Parliament will say no to this. Because we cannot run institutions like this, that somebody feels she's very powerful. Then stop being a minister, remain as First Lady. You decided to become a minister, you must be answerable. Ensonga eyo eya mukyala Museveni okugamba ababaka kubanga ababaka abazze tuzenga tubuuza ku nsonga bitambula bitya. Twagamba nti minister ow'ebyenjigiriza mukyala Museveni yaje mu parliament abitubulire nga minisita bonna naye kakati ye mukulu awulira wa kitalo nnyo naga nti ababaka oba mwagala mbanyonyola ensonga zino mujje Kololo musooke mukole mwekebeze covid ate bwe muba mujja temujja n'amasimu gammwe bwe mujja nago bajja gatwala wali ku gate nga muyingira bane kano Kamanyiro ka kikaaki Mwami Museveni already yatuzimbako akayumba tukyalwana naye ate kakati n'omukyala naye agala tuleetako lugezigezi ate nga n'omukyala bwakola byakola balina noono mutabani we naye ali eri bane mutulekeemu mutubaleemu ku magezi. Madamu wasala okufuuka minisita teri yabikutumayo teri yabikukaka oga nti kakati oyagala okufuuka minisita baminisita balina okujja mu palamenti ne bannyonnyola ensonga tebanyonnyola just babaka bannyonnyola ggwanga. So kakati bw'oba owulira nti goli wa kitalo nnyo tojja kubisobola. Obwa minisita tulina abalala abalina n'obuyigiriza obusinga obubwo abasobola okukola omulimu guno lekulira abanaasobola okujja mu palamenti bannyonnyola ensonga zino bakole omulimu guno si byampaka bannange. Lawrence, ensonga za obuwiza oba Mwami Museveni yaduumira abajaasi be okukola ebintu bino bye bakola. Mwami Museveni yeepaatika ku bannayuganda era yakulira amagye yagaduumira. Mujjukira Yasin Kawuma bwe yattibwa batabani baba SFC era n'abeebaza n'agenda okugamba nti Kyagulanyi n'abalala abaakubibwa mwabakuba bulungi. Juzi Zebra Mando yattibwa. Mwami Museveni agenda ku TV n'agamba nti abaana bange bano abasirikale be bagendayo ne bamutta ne kaakano we twogerera famire ya Zebra Ssenyange tefunanga bwenkanya. So ne bino ebigenda mu maaso kubanga singa si abatuma singa abakangavula kati bali mu kutta abantu mu ngeri y'obumenyi bw'amateeka. Singa Mwami Museveni si abatuma nga komanda waabwe yali badde abakangavula naye tajja kikola kubanga yabatuma. Kyovudde olaba twamutwala mu kooti y'ensi yonna ICC
nono mutabani we era tujja basanga ye. Lewis, please come and respond to the 1 or 2 questions that I put to you. All right, I think my questions are 2. 1, indeed, there's a lot of fear amongst people who are mobilizers because, like I said already, several of them are being picked up in different locations. And of course, when they are picked up, for example, the team in Kasese, like we said, were just found in at a home. They were not doing any activity, later on criminal activity, and they were just picked up. The holding charge was treason. Later on, they were charged with a conspiracy to commit a felony, which is another serious offense. But also the others in other places, of course, you all know what has been going on with our mobilizers and supporters across the country. Like Mama Lina said, in Karamoja, some were about to run away for fear that they will be killed because indeed some weeks back some of our coordinators were shot dead in that area in the name of course, fighting the insurgency in that area. So definitely our people live in fear, and that's why I say that as NUP, although ordinarily we should be mobilizing more openly, it becomes problematic where the state views political mobilization as if it is a criminal activity, and that is the point I was trying to make there. The other question which I want to just respond a bit to is what Derek asked. How can we tackle terrorism as a country? I think for us, first of all, we are emphasizing due process of law. We have laws in this country which talk about how things should go. When I was growing up, one of the things that General Museveni and his people used to criticize was extrajudicial killings. And this has gone on far too long, extrajudicial killings. People are killed without being subjected to the law. And we are saying that is criminal, that is illegal, that cannot be happening in 2021. And we are saying that this nation is, we all are concerned about terrorism, and none of us would condone terrorism at all. And we are saying that in fighting it, you must make sure that first of all the nation is at peace with itself. They're talking about the young people who are lured into it, but you need to look at the factors. You know, Honorable Sen was talking about the senseless curfew, which has, rendered people unemployed. People, young children are getting pregnant, all the problems are there. So how do you expect people who are disempowered completely? And then, of course, there's also the question of trust. Many Ugandans actually keep asking themselves if what the regime is saying is even true, because there's no trust in state institutions. Quickly, mu Luganda nti ekisonga kyembadde njogerako ensonga ya abantu baffe abakwatibwa mu bitundu ebyenjawulo omuli Kasese, kati tuli Kayunga Nairobi batandise okukwata abantu baffe mu bitundu by'e Kakiri, babadde bakwata abantu baffe n'awalala, era babakwata okuba nti bamobiliza ba NUP oba nga abakunzi b'ekibiina kyaffe ba NUP. Tetugamba nti tuli registered political party oba ekibiina ky'ebyobufuzi, tulina kukwata abantu baffe n'obakatikako agasango, abamu babateekako emisango gya treason oba okulya mu nsi yaabwe olukwe, abamu ne babateekako emisango emirala egy'enjawulo. Nga bwe mumanyi abantu baffe abasinga abali mu makomera babateekako emisango nti basangibwa n'emmundu oba n'ebyambalo by'amagye n'ebirala bwe bityo. Nga muli Olivia Lutaya, Bamachete n'abalala. Mujjukira bulungi nnyo ttiimu y'Abamachete n'abalala babateekako emisango ey'okusangibwa n'ebbomu. Ekyo kiba kitegeeza nti babateekako emisango egy'obutujju. Abantu baffe abo bakyali kitalya. Omuntu nga Olivia Lutaya okumugamba nti wamusanga n'ebbomu kya buswavu, era nga babasanga mu mayumba gaabwe ne babajjayo ne babatwala kkooti y'amagye. Of course n'ekyo kyokka tubadde tukyogerangako. Abayivu batwala mu kkooti z'amagye, abalala ne bagamba nti kale nammwe muli babasuspending bawatuju ne batwala mu kkooti za bulijjo. N'olaba ensi n'otagitegeera. Because how can you get activists, regional activists by NUP, n'obatwala mu kkooti z'amagye? Ate bano abalala boyita abatujju, they are in ordinary courts, but in fact all of them should be in ordinary courts, because that court martial has offences it should be dealing with. Ensonga endala ndowooza ebadde ku nsonga ya okulwanyisa obutujju. Fenga NUP tugamba first of all tuvumirira ebikolwa eby'obutujju,
naye kisooka nti bannayuganda tebalina bwesige mu institutions za gavumenti kubanga bawadde balaba gavumenti eno ng'evaayo nnyo ng'erimba bavaayo ne bagamba twasanze emundu mu kisenge kya Honorable Kyagulanyi mu hoteri enkya hoteri emundu ezo tebatugamba wazabulirawa n'ebirala bwe bityo kakati abapoliisi bennyini bwe bavaayo ne bagamba kati bino bikola bya butujju bannayuganda mwali mulimba luli oba mulimba kati abantu babuuza amazima galiwa ge mwogera so kyova olaba abantu abasinga tebalina bwesige mu ebyo bye boogera era nabo babadde ne conflicting statements bagamba ono mutujju twamusanga mu luumu ye ne tumukubirayo amasasi ate abantu bo ne bagamba nedda tebamusanga yeyo bamusanga mu nyumba ne bamukuba amasasi so nga poliisi egamba twamusanga adduka ne tumutirayo n'ebirala bwe bityo mbadde mubiraba n'enfa ya Sheikh oyo gwe bakubye amasasi mwakiraba bulungi nnyo nti poliisi yavaayo newa statement ate abafamily ne bavaayo newa statement endala nnyo ekontana n'eyabapoliisi gye bali bogerako so kyanaku nnyo nti abantu baffe tebasobola kumanya ki ekituufu ekigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe n'olwekyo ffe tulowooza nti wabeerewo enkola etambulira mu mateeka oliba omukwata oba bw'omuteebereza okukola okwenyigira mu butujju n'omala mussa ku mpingo mutwale mu kkooti awozesebwe naye gwe bw'osalawo nti kati weefudde judge weefudde mulamuzi ne weefuula prosecutor n'omukubirawo amasasi ekyo kye tuyita extrajudicial killing kubanga oba weefudde omuwaabi ne weefuula omulamuzi ate n'okumuwa executinga n'omuwa ekibonerezo gwe omuntu omu so kye tuvumirira ekyo ate n'ekyokulaba nti abantu baffe babakwata ne bateekako ebisango ebyo tukivumirira nnyo mwebale nnyo mwebale eddala mbadde nkugamba nti NUP terina activity gyekoze mu mateeka nga tegezaako okutegeeza abo abantu juzi lwe twagenda Embale twawandikira poliisi y'Embale DPC n'agaana okukwata ebbaluwa yaffe n'agamba mugende wa RPC bamobiliza bwe bagende wa RPC n'abagamba zino ensonga nene nnyo mugende wa IGP nelira kyekimu DPC yagaana oku receiving ebbaluwa yaffe gye twali tumutegeeza nti tulina programu ate nga amateeka tegatugamba nti tuwandiike nga tulina radio program nedda twali tubategeeza nti twagala ku meeting abantu baffe ezo meetings amateeka newankubadde tetugakkiriza naye tugamba kale owaaye katubawandiikire tutuukirize ebiragiro bye tulina newankubadde binyigiriza kyebigamba naye nezo ebbaluwa bagana ozipiikinga ne bakusindikawo IGP kati weewunye tulina activity erira ate nga abalala ebibiina ebirala naddala ba NRM bo nga bagenda mu maaso ne meeting zaabwe n'okukunga abantu n'okola mobilization meeting zaabwe ffe kye tulowooza nti kiri unfair kiri illegal era tukivumirira nnyo kyoba olaba wiiki ewedde twawandiika ebbaluwa nga tuwandikira IGP tumanyi nti naye talina buyinza kubanga ebiseera ebisinga naye alaba nga bitambula omanyi security system yaabwe bweri naye ffe tukiririza mu mateeka era twagala tubeere ku record so twamuwandikira ne tumubuulira ku nsonga eyo n'ensonga ey'okwata abantu baffe ba NUP ababeera mobilization ne babateekako agasango ga treason n'ebirala bwe bityo kale